Mwebale kwe kuumira kumukuto kwa Uganda nulefisemi. Nzisiga wa mwreshidi. Mbagala nyo yunayona jemisizi ndo kubanga mkoberida. Achitaro nyo, chairman we district ye hoima. Amanjikidua nga chirunji kadiri. Onono, yafiride umaksident kurugudo oluve Kampala ngaruda e hoima. Accident eno yabadde wawo ku kyalo Kateera. Wotuukawo ku bukomero paaka ya the market nodda mu kikubo then oboddako Kateera. Awo lyokogende lwamata kati nonno ondi yasobodde kubanga asukkawo. Bambi bwe batyo emmotoka yagenze maso n'okubeera nga yeeyirungula emirundi oluvannyuma lw'ekimotoka ekirala okubanga kibatomera era ye n'omumyuka we tebaasobodde kubeera nga basukkawo. Kitalo nnyo, kitalo ddala. Kati nabakolerako emboozi mwemwena mwenna abawangalira mu bitundu nga Kawala, Namungona, Bwaise, Kyebando, kosa n'ekiwaatule. Kati kaakati kyaddaaki poliisi egenze maaso n'okubeera nga ewulira omulanga gw'abatuuze sayidi zeeyo. Nonno wano zone ezibadde zisinga oba ebifo ebibadde bisinga okubeera ebyobulabe. Kuliko awo wansi w'ettaawo ly'e Kawala, ku ttaawo ly'e Bwaise, e Kalerwe, naawo ku ttaawo erigenda e Kyebando. Awantu awo wabadde awa bulabe nnyo. Naye nonno poliisi asobodde okubanga ekulemberwamu Alex Mugasha, oyo nonno nga osi waawo e Kalerwe. Ne bagenda maaso n'okubeera nga bayungula abawanvu n'abampi era ne bakola ebikwekweto byasobodde okubanga biyoola abantu abawerera ddala mu makumi abiri. Makumi abiri nga bano eno bagenze maaso n'okubeera nga babaguddeko emisango egy'enjawulo ku SD number 34 kasaze 06 kasaze 03 kasaze 2023. Naye mu bakwatidwa wadde bagenda kuvunaanibwa ate era batwalibwe e Luzira. Basobodde okubanga bo beeyogerako ne bagamba fene omuntu atwala e Luzira. E Luzira waafuuka waka. E Luzira ye waffe. Ekyo si kibonerezo omuntu omusalira omusawo n'ogamba nti nno ogenda musindika e Luzira. Ate era ekyayongeddwa beewuunyisa nti abamu waabwe be baakutte era babadde bakateebwa okuva mu kkomera e Luzira. Kati kyewuunyisa ne weebuuza ddala ddala bantu kyabo lwaki babasalira ebibonerezo ebisobola okubanga we bavaayo kwegamba. Abantu abamu batirawo n'ebibonerezo n'omugamba nti kati gwe kasitoddamu okusala mu teritole bweziti ate tunaakuvunaana ng'ozzeemu okwenyigira musango bwe guti oba bwe guti ojja kufuna ekibonerezo okisinga waawo. Kibanga onalaba nti sometimes mbazungu oba kusalira omusango ne bagamba nti nno toddamu kwesembereza mwana oyo. Kitegeeza bwe bakusonyiwa w'oddamu n'omusemberera ate bakuwa ekibonerezo ky'amaanyi nnyo kuba oba omenya etteeka eddala. Kayine bala abantu abamu bwe babeera nga bakwatiddwa mu bumenyi bw'amateeka babbi n'ebirala nsuubira nti poliisi w'eddamu bakwata ate era baba balina okulaba ki kye bateekeddwa okubanga babakolera kubanga ne bonaddamu n'omusalira omusango era ajja kuddamu akomewo kifuuke kya buli kaseera. Bagenda basayo omwaka gumu n'ekitundu myaka ebiri esatu bamale bakomewo batigomya abantu. Gavumenti mufeeyo nnyo okulaba nga abantu abo abateereddwa muba monitoringa avuddeyo mu kkomera agenda kukola mulimu ki. Waliwo omuntu gw'olaba nga bamutadde naye nga baamukwatira gwa bubbi ne bamusiba gwa bubbi naye nga tayina ssuubi ku ki ky'agenda kukola ng'afulumye ekkomera. Kitegeeza guli gwe yali amanyi gw'aba agenda okuddamu okubanga akola. So abantu abo basaanidde okubeera nga bama monitoringa nnyo ne babateekako eriiso ejjoji okusobola okulaba nga tebaddamu kutigomya bantu ba bitundu ebyo bebeera babakwatiramu. Kale nze sigaba mu Rishidi.